Yesu yebazibwe mikwano, mwasibye mutya eyo, mwasuze mutya eyo? Kansubire nti muli bulungi. Yebazibwe Kristo Yesu Omunazaaleesi. Nange ndi bulungi olw'ekisa kya Katonda, era nebaza Mukama kulwa buli muntu yena yena gwakyawadde omukka ogw'obulamu. Amiina. Amannya Favor Max Namujumbi, iye nga ekyoto kyaffe bakiyita Katonda akutula enjegere. Yeremiya 32:27. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Nebaza Katonda ku lwa buli ssekinnoomu. Amiina. Mwebale nnyo okulikinga, mwebale nnyo okomentinga, mwebale okwagala Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Naawe atana likinga, atana subscribinga, nkwegayiridde likinga, subscribinga, sharinga, commentinga. Amiina. Mukama akwenye omukisa, kubanga nze kulwange sirina kyensobola kuwa, naye Katonda gwe mpeereza mwesigwa ate era ayinza byonna. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina, amiina, amiina. Tukuyimusa okusinga ensimbi, tukuyimusa Omwoyo Omutukuvu okusinga byonna, tukuyimusa okusinga feeza ne zaabu, waggulu ennyo tukuyimusa. Yesu wange tukuyimusa okusinga abaana, tukuyimusa okusinga byonna, tukuyimusa okusinga feeza ne zaabu, waggulu ennyo tukuyimusa. Yesu wange tukuyimusa okusinga abaami, tukuyimusa okusinga byonna, tukuyimusa okusinga feeza ne zaabu, waggulu ennyo tukuyimusa. Hosanna, haleluya, wafa era n'ozuukira. Hosanna, haleluya, waggulu ennyo tukuyimusa. Ani atereka enkuba? Mbuuza ani alongoosa omusaayi? Ddala ye ggwe Yesu. Ani alagira kibe ne kiba? Waggulu ennyo tukuyimusa. Wandaga ekisa bwe wafiira mu nsonyi, bwe wafa Yesu wange ng'oli bwereere, wasasula ebbanja lye nali sisobola. Yesu wange kankuyimuse, omusaayi gwo ge maanyi gange ag'omwoyo, omusaayi gwo ge maanyi gange ag'obulokozi. Wandaga mukwano gwange kisa bwe wafiira mu nsonyi, bwe weewaayo ku lwange nange kankuyimuse. Mukama yeebazibwe mikwano. Twebaza Katonda omulamu. Omwoyo Omutukuvu mukwano gwange, nkwaniriza Taata Nagnes, twala ekifo ebifo byonna mukwano gwange, Kabaka w'abakabaka, nga tugenda okuyiga era nga tugenda osoma ekigambo kyo. Mukama jangu otukulembere era otuluŋŋamye, kubanga oyogera mu kigambo kyo nti abaluŋŋamizibwa Abakulembera omwoyo wa Katonda be baana ba Katonda. Era twaweebwa mwoyo wa buddu okutya, wabula omwoyo yennyini awamu n'omwoyo waffe atutegeeza nga tuli baana ba Katonda. Era nga bwe tuli abaana ba Katonda, tuli basika ba Katonda, abasikira awamu ne Kristo. Mukama Taata naigulu n'ensi, Omwoyo Omutukuvu, jangu onkulemberemu. Mukama, oyogere eri abantu bo, oyogere eri abaana bo. Mukwano gwange, Taata naigulu n'ensi, neme kwogera kulowooza kwange newankubadde okufumiitiriza kwange, wabula njogere okwogera kwo n'okufumiitiriza kwo, Yesu, gw'aba ayogerera mu nze, mu linnya erisinga amannya gonna, Yesu Kristo omwana Katonda. Mbeere ekibya kyo, mukwano gwange, ky'oyimamu okuweererezaamu abaana abantu bo, mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, amiina. Yesu yebazibwe. Mikwano, twebaza Katonda olw'ekisa kye, twebaza Omwoyo Omutukuvu, maama waffe, omusomesa waffe, omubeezi waffe, omuteesiteesi waffe, eh? Amiina. Mulamu, mulamu waffe, Mukama waffe yebazibwe. Anti omwami waffe ye Yesu, kati omuteesiteesi waffe ye Mwoyo Omutukuvu. So Omwoyo Omutukuvu mungi, akola ebintu bingi: maama, mubeezi, comforter. Comforter ye mubeezi, eh? Counselor, amiina. So muteesiteesi waffe, amiina. So nze mweyitira na mulamu wange, amiina, nti anteekateeka okuntwala eri omwami wange ani? Yesu. So omuyita, osobola omuyita kyonna kyowulira gwe gyali, kyali gyoli, amiina. So nze muyita bingi, amiina. So twebaza Katonda olwekyo, amiina. Oyo atuwolereza, Mukama waffe yebazibwe, atuwolereza, amiina. So tugenda kusoma ekyawandiikibwa kiri mu Bebbulaniya 4:12, Hebrews chapter 4 verse 12, amiina. Agamba nti, "Kubanga ekigambo kya Katonda kiramu." Simanyi oba eddoboozi liwulikika bulungi. Jesus. Agamba nti, "Kubanga ekigambo kya Katonda kiramu era kikozi era kisala okusinga buli kitala kyonna eky'obwogi obubiri, era kiyitamu kyawula obulamu," oh sorry, "era kiyitamu okwawula ne kyawula obulamu n'omwoyo, ennyingo n'obusomyo, era kyangu okwawula okulowooza n'okufumiitiriza okw'omu mutima." Amiina, aleluya. Amiina. So ekigambo kya Katonda tukirabye mu Bebbulaniya 4:12 nti ekigambo kya Katonda kiramu era kikozi era kisala okusinga ekitala kyonna eky'obwogi obubiri, amiina, era kyawula obulamu n'omwoyo, obusomyo, sorry, ennyingo n'obusomyo, amiina, era kyangu okwawula okulowooza n'okufumiitiriza okw'omu mutima. Mukama waffe yeebazibwe. So ekigambo kya Katonda, Bayibuli etugamba nti tubeere balamu lwa mmere, amiina, naye olw'ekigambo ekiva mu kamwa ka Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Si mbeera ki gy'oyitamu, naye ekigambo kya Katonda kigambye nti ekigambo kya Katonda kiramu, Mukama waffe yeebazibwe, era kikozi. Tekikoma bukomi kubeera kiramu, naye kiki? Kikozi. Bwe kimala okubeera ekiramu, kikozi, kikola. Bayibuli era egamba, Mukama ayogera mu kigambo kye n'agamba nti ekigambo kye takituma ne kijja n'akiganya okuddayo nga tekikoze kyakoze ki kyakitumidde. Mukama waffe yeebazibwe nti wamala okusindika ekigambo kye ne kibeera kiramu, ate era kibeera kikozi. Mukama waffe yeebazibwe. Era kitala ekisala kusinga ekitala sorry, era kisala okusinga ekitala kyonna eky'obwogi obumeka? Obubiri. Mukama waffe yeebazibwe. Ekigambo kya Katonda kisala, Mukama waffe yeebazibwe, kisala, kitema, kizikiriza, amiina. Kizikiriza embeera, kizikiriza emizimu, kizikiriza buli kyonna ekitali kya bwakatonda. Ekigambo kya Katonda kikikola ki? Kikisaanyaawo. Amiina. So buli mbeera gy'oyitamu Katonda ayina ekigambo, ayina ekigambo ky'agyogerako. Mukama waffe yeebazibwe. So bw'oba olina embeera gy'oyitamu oba ya mwoyo oba ya mbeera ya mubiri, omanye ebintu ebino by'olaba eby'omubiri bimala kusooka mu nsi ya mwoyo. Mukama waffe yeebazibwe. Weebuuze Mukama, Mukama kino okyogerako ki? Amiina. Nzize okuzzaamu amaanyi nti mu kigambo kya Katonda tuyina obulamu mu kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda kiramu, kikozi. Bwe kimala okubeera ekiramu kikozi. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. So Katonda bw'akyogera ate era akirabirira okukikola ki? Ha, yeebazibwe Yesu, Omwoyo Omutukuvu webale. Katonda alabirira ekigambo kyo kikola ki? Okituukiriza. Amiina. Mukama waffe yeebazibwe. So buli mbeera gy'oyitamu Katonda ayina ekigambo ky'ayogera eri embeera eyo. Amiina. Oba ng'olina awantu w'otuuse kwegamba ng'embeera olaba nzibu, amiina, alina ekigambo ky'ayogera. Isaaya agamba atya? Temujjukira ebyasooka okubawo, so temulowooza bigambo bya dda. Laba ndikola ekigambo ekijja kaakano, tekirirabika, muli temulikiraba, mulikiraba. Amiina. N'agamba nti alikuba n'oluguudo mu nkoola, n'aleeta amazzi ne mu ddungu. Nti awo w'olaba nga tosobola kuyitawo, Katonda akubawo ekkubo. Mukama waffe yeebazibwe. Bw'oba osomye bw'oba osomye oba actually n'oba tosomangayo abasinga ekyo kimanyiddwa. Mukama waffe yeebazibwe, naye lw'ojja kusomayo era oweerabireyo nti abaana ba Isirayiri bwe baali bava mu Misiri ne batuuka ku nnyanja, Falaawo ng'abagoberera, ne balaba nga bakomye. Mukama waffe yeebazibwe. Naye Katonda nga ye ayinawo ekigambo awo. Mukama waffe yeebazibwe, ate ekigambo kye kiki? Kiramu. N'agamba atya Moses? N'amugamba, kola ki? Golola omuggo. Amiina. N'amulagira ennyanja n'ekola ki? N'eyawukanamu, n'akuba ekkubo awatali ki? Kkubo. So ye Katonda ayinza mu buli mbeera. Baana ba, ba, ba Misaki, Sadraki, Misaki, Sadraki ne Abenego baasuulibwa mu kikoomi ky'omuliro. Katonda yalina ekigambo eri embeera eyo. Kasita osigala ng'oli mu ng'oli mu Katonda, Mukama waffe yeebazibwe, n'otava mu Katonda, kubanga Bayibuli egamba, Omwoyo Omutukuvu nzijukiza omuweereza wange, iziiti omuweereza wange agamba nti tunaabeera balamu lwakukola ki? Lwakukkiriza. Kasita osigala ng'okkiriza mu Katonda n'ogamba embeera eno Katonda agimpisaamu. Nina ekyawandiikibwa kye nasoma, buli wembeerako embeera gye mpitamu ngamba Katonda. I always tell you that embeera ffe eno, embeera ezijja mu bulamu bwaffe, ezisoomooza obulamu bwaffe, ziranga ki? Ziba ziranga promotion, ziba ziranga ebizibu, biranga biba biranga kola ki? Kukuzibwa. Mukama waffe yeebazibwe. Mu nsi ey'omwoyo, mu nsi ey'omubiri, Mukama abeera agenda kukuza ti omulabe Sitaani bw'aba asiikudde enfuufu, Mukama aba agenda kuyimusa ki? Omutindo. Okay, kandeete ekyawandiikibwa kye mbagambye. N'ekyawandiikibwa kye nasoma kigamba nti tewali kukemebwa okutukwata okutali kwa buntu. Mukama waffe yeebazibwe. So buli wembeera awo ne nkifumiitirizaako, mmanya embeera ezze, naye ŋŋenda gimenyaamenya, ngikutule, ngyaseyase edde wansi, ngizikirize edde emagombe gye yava, nze mpitewo ne Yesu wange. Mukama waffe yeebazibwe. So buli mbeera manya nti nno Katonda ali wamu naawe, agenda gikuyisaamu nga bwe yayisa Basaduraki ne Misaki ne Abeneego omuliro. Bwe babagamba nti babasuuleyo, Katonda teyabanyega nti temubasuulayo. Amiina. Yasirika n'agamba, ah, omanyi waliwo bagamba nti ow'amaanyi takola ki? Tayogera bingi. Amiina. Ow'amaanyi action alaga biki? Alaga ebikolwa. Mukama waffe yeebazibwe. Ye Katonda yabatunuulira n'agamba basuuleyo, ogwo omuliro gumpulira. Amiina. Buli kintu ekiri, buli kintu kiwulira Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Omuliro gwawulira Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Nga tegusobola bakwatako. Mukama waffe yebazibwe. So that's why nkugamba nti buli mbeera gy'oyitamu, Katonda ayogedde n'agamba nti ekigambo kye kiramu ate era kikoze. Katonda ayina ayina ekigambo ku mbeera eyo. Amiina. Mubuuze, mugambe, Mukama, nzaamu amaanyi. Mukama waffe yebazibwe. Soma ekigambo kya Katonda. Amiina. Buli mbeera, buli kimu kye tuyitamu, waliwo abaatusooka abaabiyitamuko. Amiina. Abaabiyitamu ate era ne babiwangula. So naawe guma, gumira mu Kristo owangule. Nansonyiwamu, manye budde bwakola ki, katime katonotono, njagala kafikisinga nzire ku mulimu. Okay, mbadde nkyabagamba, Katonda alina ekigambo ku mbeera eyo, ate era nywera mu Kristo, tomuta, mwesibeeko. Nze Yesu mmanyi omugamba nikwesibaako. Yesu nina okwesibako, sikuvaako nga nakutegeera, siva ku Yesu. So naawe tova ku Yesu. Naawe atanamukkiriza, nkwegayiridde, jangu ku Yesu. Mu Yesu binyuma, Yesu awanguza. Mukama agenda kuwanguza buli kimu. Amiina. Danyeri bwe bamusuula mbunya bw'empologoma, empologoma zaawulira Katonda. Amiina. Eh? Katonda ayinza buli kimu. Kamani bwe yapangira Mulodokaayi ekitindiro, halleluya, ijja soma mu Esther, ojja soma Esther. Mulodokaayi n'apangira, oh, sorry, Kamani n'apangira Mulodokaayi ekitindiro, n'akola ki, amutte, azikirize abaana Abayudaaya. Mukama waffe yebazibwe. Naye Katonda yasirika, oli n'akisiba bulungi. Katonda n'ayogera. Amiina. Katonda ayina embeera eyo kebimba etya, Mukama waffe yebazibwe, kebimba etya, ejja kumala ekkakkane. Mukama waffe yebazibwe. Daddy musumba atugamba n'atugamba nti enkoko enfu etiisa nnyo, etiisa omwana omuto okusinga enkoko ekoze eki, ennamu. Enkoko nga bagisazeeko omutwe, awo nga bakagisalako omutwe ne baguteeka wali, esambagala nnyo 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 okusinga n'ennamu. Kati etiisa nnyo, etiisa nnyo omwana okusinga eki, ennamu, naye ebeera efudde. Mukama waffe yebaze. Kati ne Sitaani bw'omukonkona ennyo n'omukomerera nnyo, aleeta ajja neyefuukuula. At the end kumba afudde, okitegeera, omaze omuwangula. Amiina. Kati neyefuumula otye odde ennyuma. Amiina. Ate nga Bayibuli etugamba ntya nti bwe tudda ennyuma, omutima Mukama tatukola ki, tatusanyukira. Mukama waffe yeebazibwe. So tunywere mu Kristo, tusome ekigambo kya Katonda. Mumanya nti buli kigambo kya Katonda kyosoma kiramu. Amiina. Juliza Katonda, omugambe, Mukama, wayogera bwoti, wagamba bwoti, Mukama wagamba. Kasita tukola ekiri ekisooka. Amiina. Sijja kyerabira. Tukole ki? Tusooke tunoonye obwakabaka bwe n'obutuukirivu bwe, excuse me, ebisigadde binaatukola ki, binaatwongerwako. Mukama waffe yeebazibwe. Matayo 6:33 nti tusooke tunoonye obwakabaka bwe n'obutuukirivu bwe, ebisigadde binaatwongerwako. Isaaya n'agamba nti mu butuukirivu mwe tuliima okukola ki, okunywezebwa. Kati ffe tulina kukola ki? Tulina kutereera mu Katonda. Amiina. Ne tumanya ne tukola Katonda biki byayagala. Amiina. Okwagala kwa Katonda ne tukukola, then embeera yonna yonna egenda kuvunama mu maaso gaffe. Mukama waffe yeebazibwe. Eyo embeera oyitamu mpite, ogenda kukeera enkeera nga owa bujulizi, ng'olina omuntu gw'ozaamu amaanyi. Amiina. Oyinza okuba oli muweereza w'amaanyi olw'eyo embeera gy'oyitamu, ng'olina abantu bangi b'ogenda okutaasa. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Mukama yeebazibwe. So ddamu amaanyi, oli muweereza wa Katonda, oli mwana wa Yesu, oli muwanguzi n'okukirawo. Embeera tekumalamu maanyi. Yogera nti Katonda. Ayinza byonna. Bayibuli eyogera mu Yeremiya 32:27 n'agamba nti, Laba, ndi Mukama Katonda w'abo bonna abalina omubiri, waliwo ekigambo kyonna ekinnema? Mukama waffe yeebazibwe. Fumiitiriza, baako ekigambo ky'ofuna okifumiitirizeeko, ogambe kino kigambo kya kya Katonda, kigambo kyange, yakitumira nze. Kiremereko, kyesibeeko. Katonda ekigambo kye kiramu ate kikozi. Bw'onaakyesibako ekigambo kya Katonda kigenda kube ogenda kulaba obulamu bwakyo ate olabe obukozi bwa kigambo kya Katonda. Amiina. Fumiitirizaako ku bulungi bwa Katonda. Fumiitiriza ku kigambo kye omulemereko ogambe Mukama nze nkwekutte sigenda kukulemerako. Amiina. Embeera eyo egenda kuvaawo mu linnya lya Yesu. Ogenda kuwangula n'okukirawo. Amiina. Ddamu amaanyi ogume omwoyo. Kiki? Mbeera ki? Mbeera yaki? Mbeera mbeera ya buweereza. Buli mbeera Katonda alina ekigambo ky'agyogerako. Ggwe bikkula Bayibuli yo. Katonda alina embeera buli kimu ky'agyogerako. Soma ekigambo kya Katonda kisabiremu. Weesige Katonda, tambulira mu kwagala kwa Katonda. Saba Omwoyo Omutukuvu by'akyawa by'akyawa abikukyaye, by'ayagala abikwagaze. Amiina. So mbaagala nnyo mu linnya lya Yesu. Amiina. Sabira buli muntu yenna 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 alina embeera gy'ayitamu, Mukama agikusobozese ogisomoka ogiyitamu. Amiina. Obeere obujulizi enkya. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Obeere obujulizi eddi enkya. Amiina. Twebaza Katonda olw'ekisa kye. So tusome ekigambo kya Katonda kubanga tukirabye era kikola ki? Kyawula ebirowoozo n'okufumiitiriza okw'omu mutima. Amiina. Tusabe Mukama ateeke munda zaffe ebirowoozo ebirungi. Amiina. Ateeke mu ffe okufumiitiriza okulungi, tufumiitirizenga ku kigambo kye. Amiina. Okay. Tusabe olw'ekisa kya Katonda. Kitange omulungi omwesigwa omuyinza w'ebintu byonna Mukama nkwebaza ku lw'ekisa kyo nkwebaza ku lw'ekigambo kyo nkugulumiza era nkuddiza ekitiibwa n'amatendo oli mukulu kabaka wa bakabaka oli mukulu mpologoma ya Yuda tewali n'omu akwenkana tewali n'omu akufaanana Katonda omuyinza w'ebintu byonna Mukama tatanyika ensi Gwe yali era aliba Mukama, gwe ntandikwa era enkomerero, Kabaka wa bakabaka n'eggulu n'ensi, oweebwe ekitiibwa, osinzibwe Mukama, oyimusibwe ku lw'abaana bo, ku lw'abakyala n'abaami, Mukama Kabaka wa bakabaka, Taata bonna mbayimusa mu mikono gyo Mukama, nyimusa abasajja mu mikono gyo, Kabaka wa bakabaka, abaana ab'obuwala ab'obulenzi, abavubuka, Mukama Taata, n'abaami abakulu, bonna mbayimusa mu mikono gyo, Katonda wa bakatonda. Waliwo mukwano gwange, Kitange n'eggulu n'ensi, Mukama. Wonna we tutatambudde bulungi, Mukama, otusaasire, otusonyiwe, Kabaka wa bakabaka, Kitange n'eggulu n'ensi, Mukama Taata. Tusonyiwe olw'obutali butuukirivu bwaffe, Mukama. Twonoonye mu kulowooza, twonoonye mu kufumiitiriza, twonoonye mu kwogera, twonoonye, Mukama, mu bintu bingi, Kabaka wa bakabaka. Tukwogeza nga toyogedde, Mukama, Kitange n'eggulu n'ensi. Tuloosa ebyaffe, Mukama Kitange, ne tugamba nti Mukama ayogedde. Tusaasire, tusonyiwe, Mukama. Tunaaze n'omusaayi gwo, Mukama, otutukuze n'omusaayi gwo era otulongoose, Mukama Kabaka wa bakabaka, kubanga oyogera mu kigambo kyo n'ogamba, Taata w'eggulu n'ensi, nti bwe twenenya tusonyiyibwa. Mukama Taata, era n'ogamba, Mukama, nti w'osonyiwa ebibi byaffe obisuulira ddala wala ddala obutaddayo na bijjukira. Mukwano gwange tusaasire, otunaaze n'omusaayi gwo, otutukuze n'omusaayi gwo, kubanga oyogera mu kigambo kyo n'ogamba Taata w'eggulu n'ensi nti omusaayi gwo gwe guyiika ku lw'abangi, naffe tukoola omusaayi gwo okutunaaza n'okututukuza. Mukwano gwange weebale Yesu gw'asonyiye obutali butuukirivu bwange, obutali butuukirivu bwaffe. Weebale Omwoyo Omutukuvu, Katonda omulungi. Taata n'eggulu n'ensi Mukama, nyimusa buli mukazi, nyimusa buli musajja, nyimusa buli mwana, abawala n'aba n'abalenzi, abawere Mukama n'abato, taata n'ensi abakadde n'abavubuka, kabaka wa bakabaka bonna mbayimusa mikono gyo. Nyimusa eggwanga Uganda mikono gyo, Katonda wa bakatonda, mukwano gwange n'eggulu n'ensi. Jangu olabisibwe eri buli muntu yenna Mukama Kitange. Waliwo abalina embeera Mukama Kitange ez'enjawulo, kabaka wa bakabaka, taata jangu oyimirire nabo mukwano gwange obayiseewo Mukama. Kubanga oyogera mu kigambo kyo n'ogamba kitange n'ensi nti mu muliro ne mu mazzi amangi Mukama taata oliba wamu naffe Mukama kabaka wa bakabaka n'ensi nga wabeera ne Sadraki ne Misaki ne Abenego Mukama taata mu kikoomi ky'omuliro mukwano gwange ne gutayinza na kukomba ku byambalo byabwe mukwano gwange taata jangu obeere n'abakyala bano n'abaami n'abaana Mukama taata kabaka wa bakabaka waliwo abazadde nga sukulu fees abuze Mukama kitange n'ensi waliwo omukazi Mukama kabaka wa bakabaka taata akabiya eya tiketi Mukama taata n'ensi nga tenafuluma mukwano gwange visa nga tenafuluma. Ayi gwe Katonda omuyinza w'ebintu byonna, ayi gwe Katonda ayinza byonna, kabaka wa bakabaka, jangu olabisibe mukwano gwange. Waliwo ayagala obutuuze Mukama kabaka wa bakabaka taata nannyini ggulu n'ensi, jangu Mukama taata weerage eri obulamu bwabwe Mukama kitange n'ensi Mukama. Waliwo ayagala omwana Mukama, waliwo ayagala Mukama kitange obufumbo, waliwo Mukama kitange n'ensi ayagala Mukama omukyala. Ayi gwe Katonda omwesigwa, ayi gwe Katonda omuyinza w'ebintu byonna Mukama taata n'ensi. Waliwo Mukama taata n'ensi kabaka wa bakabaka gwe bawola ssente Mukama kitange nga zikyagaanye okusasulwa mukwano gwange temekube watali kkubo, kubanga bw'otyo bw'oyogera mu kigambo kyo n'ogamba taata n'ensi n'ogamba nti olireeta amazzi ne mu ddungu n'okuba Mukama taata enguudo Mukama taata ne mu nkoola. Gwe Katonda ayinza byonna bw'otyo bw'oyogera mu Yeremiya 32:27 n'ogamba Mukama nti oli kabaka wa oli Katonda waabo bonna bonna abalina omubiri, n'obuuza nti waliwo ekigambo kyonna ekikulema. Mukama tewali kigambo kikulema, ye ggwe Katonda ayinza byonna. Mukama oyogera mu kigambo kyo n'ogamba kitange n'ensi nti ensi n'okujjula kwayo byonna bibyo, kabaka wa bakabaka n'ensi jangu olabisibwe Mukama taata. Ate ebyo ebibyo Mukama obiwa abo abakwagala, kabaka wa bakabaka taata jangu ogabirire abaana bo Mukama kitange n'ensi, bayimusa mu mikono gyo Mukama, nyimusa abakyala n'abaami, nyimusa abasajja Mukama taata n'ensi mikono gyo. Jangu weerage Mukama nga wuli Katonda ow'amaanyi, jangu weerage Mukama nga wuli Katonda omukulu, jangu weerage Mukama nga wuli Katonda omwesigwa, jangu weerage eri buli muntu Mukama. Abaana abatasoma Mukama kabaka wa bakabaka oyogera n'ogamba kitange n'ensi tituleke abaana abato bajje gy'oli, kubanga balinga abo Mukama obwakabaka obw'omu ggulu bwe bwabwe mukwano gwange kitange taata alabisibwa Mukama kitange, kubanga ogamba nti n'abaana baffe gw'oli basomesa mukwano gwange banaayigirizibwa nga ggwe Mukama taata n'ensi labisibwa oleete obugabirizi Mukama. Waliwo bamulekwa Mukama kitange n'ensi, waliwo abasula ku nguudo, waliwo Mukama kitange n'ensi kabaka wa bakabaka abatalina kyakulya, bannamwandu, bassemwandu, abatulugunyizibwa, waliwo abaami abatulugunyizibwa, waliwo abakyala abatulugunyizibwa. Ayi gwe Katonda omwesigwa, leka olwana olutalo, kubanga gwe bw'olwana Mukama owangula. Gwe Katonda ow'eggye, gwe Katonda alwana n'owangula, gwe Katonda atalemererwa, gwe Katonda omuyinza w'ebintu byonna Mukama abisiba eri buli muntu yenna Mukama kitange n'ensi. Leeta Mukama obutukuvu n'obutuukirivu Mukama mu mitima gya buli omu Mukama, n'abatannalokoka Mukama bakutegeerera bakumanye Mukama kitange n'ensi Mukama. Ayi omwoyo omutukuvu gwalumiriza ekibi n'omusango Mukama taata n'ensi, lumiriza buli muntu yenna kabaka wa bakabaka n'ensi Mukama taata, oleete obulokozi Mukama kitange mu mitima gyaffe Mukama, era tukwatule nti Yesu ye Mukama. Taata tukukkirize Mukama kitange era tukunywererengako kabaka wa bakabaka n'ensi, Katonda wa bakatonda mukwano gwange n'ensi. Mwoyo omutukuvu maamira buli omu, siisira buli muntu yenna Mukama kitange olokole Mukama kabaka wa bakabaka taata n'ensi, kubanga Mukama kabaka wa bakabaka gwalokola mukwano gwange taata, lokola Katonda omwesigwa omuyinza w'ebintu byonna Mukama kitange n'ensi. Taata abalwadde abali mu malwaliro Mukama oyogera mu kigambo kyo n'ogamba kitange n'ensi nti emigo gyo gye gituwonya Mukama taata, ntuma omwoyo omutukuvu Mukama taata obamaamire obawonye Mukama kitange n'ensi taata, kabaka wa bakabaka obasumulule mu pressure, obasumulule mu sukaali, obasumulule Mukama. Waliwo abali ku oxygen, gwe Mukama atagaba mukka lwa ssente, jangu olabisibwa eri abakazi abo, jangu olabisibwa eri abasajja abo, labisibwa eri abaana abo Katonda omulungi Yesu nkukoowoola Mukama kabaka wa bakabaka n'ensi taata n'ensi, maamira mukwano gwange, maamira amakubo Mukama taata, maamira ebidduka mukwano gwange taata n'ensi, ozikirize era obetente mukwano gwange omwoyo gwa accident, oyaseyase buli kuteesa kw'omulabe sitaani kwonna, kubanga oyogera mu kigambo kyo mukwano gwange kabaka wa bakabaka n'ogamba nti buli kisimba ekitafa ow'omuggulu ky'otaasimba Mukama taata kirisimbulwa Mukama. Leka osimbule buli kuteesa kwonna kwonna okw'omulabe sitaani kwonna, faafaganya buli mirimu gy'omulabe sitaani gyonna gyonna. Yesu kabaka wa bakabaka nkukoowoola, jangu olabisibwe Mukama kitange, zikiriza buli nkambi z'omulabe sitaani zonna, leka mukwano gwange kitange n'ensi oyaseyase Katonda omulungi buli byoto by'omulabe sitaani byonna. Yesu nkukoowoola Mukama, nkuyita mukwano gwange, jangu omaamire mukwano gwange ekiro kino, jangu omaamire abaana bo Mukama, jangu omaamire Mukama taata n'ensi, maamira olunaku luno Mukama kabaka wa bakabaka, maamira mukwano gwange buli wamu kitange n'ensi, be batasasula Mukama leka babasasule Mukama kitange n'ensi, abanoonya ssente Mukama leka bazifune kabaka wa bakabaka taata. Taata abatambula Mukama mbawonga mu musaayi gwo Yesu. Kowoola ekisa kyo n'amaanyi go Mukama okutonda wange Taata w'eggulu n'ensi okulabisibwa eri buli muntu yenna Mukama Taata w'eggulu n'ensi. Waliwo abadde aweddemu amaanyi nga aweddemu essuubi Mukama, abamu nga baagala na kwetta Mukama. Ggwe Katonda ayinza byonna. Ggwe Katonda ayogera n'emitima gyaffe Mukama. Yogera n'emitima gyabwe Mukama Kitange obazzeemu amaanyi. Obazzeemu essuubi, obazzeemu obulamu Mukama. Ofulumye sitaani yenna yenna abadde abayingiddemu mu mitima mu linnya erya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Kuwuula omusaayi gwo n'omuliro gwo Mukama okwetoloola abakyala abafukamidde okuzaala Mukama mbawonga mu musaayi gwo. Ayi ggwe Katonda eyazaaza abakazi Abaebbulaniya bazaaze nga abakazi Abaebbulaniya kabaka wa bakabaka titanyigulesi labisibwa mukwano gwange ofaafaaganye era ozikirize buli maanyi gonna gonna amabi agabadde gatumba obulamu bwaffe buli busaale bw'omubi bwonna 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 mbuzikiriza n'endagaano y'omusaayi gwo mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda menya amenya era nkutula buli maanyi gonna amabi buli maanyi gonna agava emagombe ngazikiriza n'endagaano y'omusaayi gwa Yesu buli kufa kwonna okubadde kwasamiza obumwa bwako kunywesa omusaayi gwa Yesu emyoyo gya akisidenti ngyasayasa era ngizikiriza n'endagaano y'omusaayi gwa Yesu zikiza buli byoto byonna byonna eby'omubi sitaani mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Yesu nkowoola Mukama jangu olabisibwe taata jangu werage Mukama jangu wegulumize nangirira obulamu nangirira emirembe myoyo gyonna egyakiwa musaayi ngizikiriza n'endagaano y'omusaayi gwa Yesu kubanga kyawandiikibwa Mukama n'ogamba nti omusaayi gwo gwogera okusinga emisaayi gyonna leka omusaayi gwo gumaamire gumaamire Uganda Yesu gumaamire abakazi n'abasajja gumaamire ebitongole eby'enjawulo gumaamire Mukama kitange naginesi buli wamu kabaka wa bakabaka gumaamire mukwano gwange kitange naginesi mu mawanga yonna yonna Mukama gye tuwangaalira taata tubikke wansi w'endagaano omusaayi gwo Mukama kabaka wa bakabaka tuteekeko akabonero k'omukwano gwange kubanga ogamba nti omanyi okwawula abo Mukama kitange naginesi Mukama taata abakutya kabaka wa bakabaka jangu Mukama otwawule jangu Mukama otuteekeko ekisa kyo teekeko ssiru yo Yesu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu kabaka wa bakabaka kitange tusiringe wansi w'endagaano y'omusaayi gwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ponga abakazi n'abasajja abaana abato abawere Mukama kitange abakadde bannamwandu taata n'ensi bamulekwa bonna mbawonga musaayi gwe Yesu gwe bba wa bannamwandu gwe taata wa bamulekwa taata maamira buli omu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu kabaka wa bakabaka n'ensi siisira ebibuga n'ebyalo kubanga gwe otakuma kibuga Mukama abakuumi bakumira bwereere labisibwa kabaka wa bakabaka mu linnya erisinga amannya gonna Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nsabye amiina ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo okwagala kwa Katonda okussa ekimu ku Mwoyo Mutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe n'emirembe amiina Mukama tunyweze mu kwagala kwo mu kisa kyo tutambule nga bw'otambula Yesu, tulowooze nga bw'olowooza Yesu, tukole okwagala kwo era tuluŋŋamizibwe Omwoyo wo Omutukuvu. Ggulawo amatu gaffe ag'omwoyo n'amaaso gaffe ag'omwoyo, tulabe era tuwulire ebiva gy'oli Yesu, era otubikkulire buli nkwe z'omulabe sitaani zonna. Bw'ozitubikkulira Mukama, n'amaanyi agabiggyawo era agazikuba, Taata otuwe amaanyi era okusobole okuwangula omulabe sitaani mu linnya erya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Amiina. Mbaagala nnyo mu linnya erya Yesu. Ye mpisiza bwangu nina okugenda okukola kudda ku mulimu okukola. Mukama abawe omukisa mubeere bulungi mbaagala nnyo subscribinga likinga commentinga sharinga mukama akuwe nnyo omukisa amiina.